Embozi ndese y'abakyala gye mpita ngawe manyi nti nina ogwogezaako okuwondera balo zebaze yantuusaako obukosefu bwe nali nange mbungezaako okumulondoola gye yali akolera nga yowala nali nange njagala ndawo oba ngaayenda engoye ze zinayambala awo omukyala ne ndutandika kale olugendo enyumba sagiteekako nakufulu ne banneiba ne mbabuulira nti nno nnumba mu kibala gye natuukira bwe yandaba bwati yatandikirawo kumpa kyampi ebbuba eringi litisa kati mulindirawo kasi kyamulunda kasita agikomyawo nga yonamu epeni yange nga nange mbikkula siriddamu kuwondera nze omwami mulindirawo kasi kyamulunda kasita agikomyawo nga yonamu nga nange ntandikirawo sewe kukyanga siriddamu kuwondera nze omwami mulindirawo kakasitakomawo gaali agikomyewo nga yonamu nga nange ntandikirawo sewe kukyanga ebbuba eringi lye nali nina nalikomya ng'omwami mulondoolereza paka mu bbaala munoonya nenema okulya nenerumya mbola okuba laavu mwagala ennyo sewe mububira sitagikomyawo nga yonamu egaali yange nga nange mbikkula ebyokuwondera siriddira ndozaako nafundikira nfunye mabwate abaana b'engo mubeera n'ebbuba sirya muzannyo n'ab'engabimmwe mubeera wakojja temunkuba kigwo tumidde abaana b'engo mubeera n'ebbuba sirya muzannyo n'ab'engabimmwe mubeera wakojja temunkuba kigwo ze siriddamu kuwondera nze omwami mulindirawo kakasitakomawo egaali agikomyewo nga yonamu nga nange ntandikirawo sewe kukyanga landiroodi oyo nguwangako abapangisa twakooya ebiyigo byo waliwo abasajja batulingiza juzi neekuutanga nkutamye neiba anagikwatako genda otunuulayo onasaba olukusangwa jje tunaabe kyovaola banneekuuta mumagamaga atalwa ate naagikwatako ayinza kujja n'ekitiina nsoga ekyenda n'akisoggayo naye nga lwaki muteekawo embeera ey'olubeerera ey'otulingiza n'amaaso ne gabula okubuukayo juzi nali nnaabeera nga ndi mu byaffe binaeby'ekivubuka juzi nali nnaabeera nga ndi mu byaffe binaeby'ekivubuka nenja neetegula n'enteeka paadi walingiza olona n'abakiro omunzikiza genda okuwulira nga neibaze genda okulaba asowola omutw aguleeta bwati agenda okulaba omusaayi ku bitogi naleeta mukyala we nalweyiso naye okujja naabe agenda osiŋŋana tale agenda okulengera omusaayi ku bitogi bw'atyo n'afukamira n'asaba ekyangu akutekutewo jjukira yali mu njalu ate nga kala yaffe people power zaleeta mukyala we nalweyiso naye okujja naabe agenda osiŋŋana nga bbaawo afukamidde walala bibuuzo byali bisatu nalindako kimunze nezirukawo omusaayi ogujjeewo agwa talina lubale nti baakusaze stephen onswaziza kusoniye genda mu nnyumba okyuse n'engoye olwo namugobaganya yakoze pulaani n'emukwano gwe musajja yaddukirawo nga ye neetegeteege zaamukakanye ng'agenda agamba kimu nalweyiso nnyambye tonswaziza dakiika waayita mbale ne ssenkulu omulindwa najja atuuka mukazi olwamutuukako namuwaka